Timu ya somero ya sentinuwe ya bawala ya mkutima ziri mkufuganya mwampaka za kusunsura mama somero agiro chiki ya Wakiso mwampaka eza masomero eza kamalirizo ya zigi yote kibana kasongula kukumero ya umwezi guno. Timu eno yatuse Kuzannya olwa kamalizo lwa mpaka zino okutuwa kuchino ya kubia Hope SS watoto bila kuguro bili kuwelele. Timu okutwalizaamu eri mu mbeera nnungi tuba tutraininga bulungi weewaawo tulinamu abantu abafunyemuko ku bunnooko naye si bwe buli obusobola okubajja mu mupiira twagala enkya tujje tukunga abawagizi bonna bajje. Sentinuwa kategenda kutunka ne Rines SS Kuzannya olw'akamalirizo enkya ku kisaawe ekyakabaka ky'abaggu Wakiso. Amaanyi gali buli wamu mu defense mu goalkeeping midfield ne striking line. So tugenda kukola ekyamaanyi ba striker tutebe ba defender ba defending ba midfielder ba supplying omupiira. Ate bannabitone bamusaayi muto bakubiriziddwa okubala okwesa ebyagalagala bwe yabeera baagala okubeera n'ebiseera ebitangaavu mu maaso gye balaga. Bino byogeddwa Antina Kamya omukungu wa Uganda Olympic Committee babadde asinkanye bannabyamizannyo okuva amasomero ag'enjawulo ku Kabojja International School. Ffe mu mizannyo tukiraba nti nno omuntu yandibadde afubanga bw'asobola n'akozesa amaanyi ge n'akozesa okumanya kwe ne waabanga talina amaanyi n'abanga asobodde okwongerako kuba buli lw'ogenda no training obujja kwongerako. So tuba twagala nnyo omuntu awangule ng'awangudde ku maanyi ge ne kumanya kwe. Amasomero agasoma 12 gegetaye musomo guno oguteekeddwa n'ekigendererwa eky'okumanyisa bamusaayi muto ku mizannyo gya Olympics. Bwe tuba tugoberedde ebintu ebyo ojja kwesanga nti nno tewajja okutemula ku bisaawe kujja kenderako abantu abafiirawo okuba nti nnaawangula kuba kujja kenderwa kujja kuvaawo twagala kubeera nga oli amanya nti nno nzize wano nzize mu mukwano nzize mu okubeera nti nno omuntu muwe ekitiibwa. Emizannyo gya Olympics egigenda kuddako okuteekebwa gigenda kubeera mu kibuga Paris ekya Bufalansa mu mwezi ogw'omusanvu omwaka guno.